and followers bane mbala musiza kwa yuna jemoli. Kanoka message kagende li baganda bange. Okusingira ddala abali ye Uganda. Yes, okusingira ddala abali ye Uganda. Batimu njagala genda Dubai. Buligo ulira njagala genda Dubai. Bali mu companies wani Uganda muzi agencies bazunga. Buligo sanga yagala genda Dubai. Njagala genda Dubai. UAE, it is really a very good country with a lot of opportunities. Yes, opportunities ezina. Na ye, ani ya kugama nti UAE yensi yoke di mwe mirimo. Eh? Ani ya gama nti UAE yensi yomwarabu yoke ine mirimo. Abantu abasinga ekisinga okubaleetera okulowooza Dubai olw'okuba olina gw'olabye ali Dubai alivinga obulamu bulungi babeera mu mabeaches babeera mu mabaala babeera mu bulamu kale buli eri bw'owulira nga nawe oyagala obeeremu fine fine ekyo tukyagala n'ekintu ekisinga okubeera ekikulu sente oyina kukulembeza sente ebyo by'amasanyu bijja luvannyuma ekisinga okuba ekikulu sente njagala nkubuuza ekibuuzo gwali eyo have you tried out Saudi Arabia? Wagenze ke Saudi Arabia. Have you tried out Qatar? Qatar saweno yensi mu nsiza Arabu wenjogerera kusaweno singa opportunities esinga na UAE. Tukirize tugane. Next year 2022 I think yeah baina World Cup. Saweno opportunities nyingi emirimu mingi. Wachi tugenda ke Qatar. UAE fine nunji. Naye abanonye emirimu nabo banji. Abana banji bali stranded mu UAE. Bali stranded mu Dubai mbeba kakuzi street. Tebaina emirimu. Ulansonga buli muntu ye buli muntu alowoza okutambula Dubai buli go ulira alowoza okutambula Dubai try out some other countries genda ke Saudi Arabia genda ke Qatar opportunities nazo jezi ataka sente bakagaba temwesiba wantu wamu mugeze ke nsenda labaganda bange Dubai fina tumwagala naye Dubai wedda siyo wakati.